Kanse mukwateko mu ngalo nze omanye no family nji respectinga nnyo era nze njagala ngambire muzeyi tiwaliwo omusajja kayo wisdom mutabani w'omulaalo wenna jjo omulanja kumubuuza nga nfukamye Junior tujja okulaba bula ki ekiri omuganda ndi musanyufu nnyo okubeera wano ne mukulu wange kaye waali tera omulabako ennyo nga naye ayina ensonga za guseeyo musajja w'amaanyi kubanga nze mu Uganda ngamba abavubuka abasinga obungi nti okutuukako wooli kyetaagisa obumalirivu obw'amaanyi nti bakaye bano boogera ebintu ebiri intellectually nti ayina ensonga ajja kugusa naawe n'olaba nga kituufu ensonga eno ebadde yeetaaga okukola ki nawe nenkwebaza ssebo tuwa omukisa okujjako wano tubaako ensonga zetuagamba ki eyo kasiku mwali kasiku mukwano gwange kasiku yagaggawala kasiku twayiriba naye kati kasiku dadi agamba ki dadi wo munoonya naye simwangu muzeyi okimanyi nti simwangu muzeyi simwangu naffe bazaala tetumutega abagagga abaganda abagagga bwe batyo tubavamirako obakwatamu naye kati kooleeso muzeyi mutuuseeko Junior kayoono nakoma okusemba naye ng'atugenze wa Seggona musajja wa People Power ebya People Power bimanyi oli wa People Power naye oli wa People Power byaddala ndi wa People Power lwakuba munange abantu babeeraawo nga babusabusa taata wakuumi wa military police akola wa president Museveni naye nze kyengamba abantu kiri ekintu kimu nti kitaawe asobola okusomesa naye tasobola kuwa mutwe abantu we batutwala ne batusomesa oba ne tuva mu famire muntu taata we yali minisita yesanga nga naye ali mutalo lwa president Museveni so ensi kati bweri yakuvaayo abantu ne boogera kweri ebituufu so nze ekya People Power oba nupu oba enkyukakyuka ndi munnayuganda omwoyo gw'eggwanga toli mu kusiba kawaani nedda abaganda abatuufu mukwate ekkubo okwate eno naye akwate lirimu esange mulina ekkoona gye mulina ebyo tebiriiyo bwe mba njaga kulaba president Museveni siita mu bbalamu siita muntu yonna president Museveni yampeerera e Makerere president Museveni mumanyi so ne kakati ne bwensalawo ogendera president Museveni nsobola naye lwaki tutuuse mu kiseera ng'ensi yaffe twetaaga okubaako byetutereeza mu bukulembeze bw'eggwanga so naffe abaana abato tulaba bakulu baffe bano ba wisdom nga nabo bavaayo wadde bali ku sayidi eri politics w'ebibiina si kuwagira bikyala nti kyekyo kyokka abafirika kyekyatuggwa ndowooza kye tutategeera nti ne bw'obeera ng'oliwo NRM tegambangako nti enguzi nnungi era kyetuvumirira tetuliwo ku defendinga nsobi za bibiina nze nupu neweebeeko nze ensobi nvayo neŋŋamba nti wano abanupu mwasobeza era Bobi Wine bw'avaayo n'akola ensobi ngenda ku TV neŋŋamba nti nkubuulire wano mukulu wange wasobeza twadde tulina okukola bwetuti so ebibiina si ku protectinga nsobi wabula okwogera ebyo ebituufu n'ebikyamu ndooza kyekibula mu Uganda to have an intellectual argument abagezi baffe bagwirire gwe tosobola kuŋŋamba nti Bukenya eyali ddiini w'e Makerere Medical School alemedde okukola mu gavumenti ya President Museveni tosobola kuŋŋamba nti speaker vice president custodian of law abo basekandi basajja basoma amateeka lwaki gavumenti emenya amateeka n'atagiwabula lwaki abantu bakola ebikyamu goloza Uganda ebuliddwa abagezi abagifuga Junior tugende mpola mpola kaye yagende wa Seggona ekintu ekyo wakiraba otya kuba ono w'NRM ng'oli wa People Power kaye namutwale wa Seggona kati bakaye bano be bavuddeyo okukola kyeŋŋamba nti bw'obeeramu NRM era y'omuwulira nnyo ajomensize nti ab'NRM ono twakusobezzawo nabagamba Bobi Wine bwe mutamukwate bwe tugenda kyabadde kintu kirungi nnyo okukyalirako Seggona ne tumwebaza olw'exposinga gavumenti ku musango gwa Kibalama ogw'okuregisitaringa ekibiina nga bagamba nti bakiregistinga mu bukyalo so mukulu wange oyo omwebaza waliwo n'abakuku abatasobodde kugendayo ye waba yasobodde okugendayo sipaayi ono mbu Museveni yamutuma no ebyo abantu babyogera ku ssaawa za leero bw'okeera n'ofuna ssente omanye abantu tukiyita imperialism nze nasoma psychology nti bw'okeera ku makya n'ogaggawala olwaleero bye bibuuzi amu alina ssente za gavumenti gondi alina society gye tulimu ye tebakkirizangako tebekkiririzaamu nti omuntu osobola okera ku makya n'okola ssente n'oba wakabi byebyo byatta redio
tulina obuzibu mu Uganda abantu tebeemanya abantu tebekkiririzaamu kyekyo mwami Museveni tobola nga tugisiza ebbanga ddene Abannayuganda tebamanyi nti balina amaanyi agasobola okugenda ne bajjako mwami Museveni kalulu buli omu agafa akalulu twakata so tuli mu society etekkiririzaamu tuli mu society nga abavubuka baweddemu amaanyi tuli mu society nga abavubuka balowooza nti bw'ovaayo n'ogenda mu politics oba onoonya ssente kuba politics gwafuuka muno kati abagamba nti bamwamikaye bano okuvaayo ne badda ku TV ne boogera ebituufu basipaayi eyo nayo yentegeera yaabwe weyanjule tutandike tutemeteme wiiki tuve wano amanya gangenze Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo omubwati abalala bali ku byabwe twala njagala okwebaza Mukama NRM bakucyawa bankyawe babadde bampakaki nze ndi ku perolo bankyawe be bamanyi nze naga President Museveni sente nzaga ne watazimpalekeyo ate bagaye anagenda nammeka mu ntaana omanyi kankubuli omanyi kye tubakoledde nga ffe naye kansooke nga sinagendeyo okwebaza famire ya Mirundi kubanga nze natandika okulaba taata wa Junior nga analyzinga issues twekanga nga ffe twali tuzityo zoogerako nga batukanga oyogera otya ku kikyamu ekyo osegedde nagamba nti nessaba oliba ku kyalo nga taata ono wagamba nti essaba eri omukongozi waamu omukongozi yabagaba eddagala yamanya abantu ku kyalo okwo abajja ne bakima eddagala nze nabeera nafuna omukisa n'ensemberako President Museveni mu senior tuyankwasa babu ne tujja natulaba ebintu n'olaba omusajja omukulu nga agese President Museveni sente billions of money nenkeera n'akomawo neŋŋamba naye bano abasajja bakikola batya okutuukira President nenkizuula nti bagaba kickbacks awo beetoololedde President Museveni kyobalaba ebyabwe gwe Wisdom n'okola proposal ng'egenda kuyamba abavubuka ku ground tetuuka teyitamu naye Gaye yabbye eggulo yakomawo leero n'agamba nti ekamooca tugende gwe tewalaba ku TV baleetera abavubuka ekamooca sente bwe bamala ozibalaga nga bali ku Passover Harvest Church ya Bishop oba Sentamu mulokola ali awo bamala ozibalaga kamera ezivaawo oli n'azizza bwati mu nsawo kumbe waliwo wa kamera yasigala amukwata ne basimbula kati ekyo wokyogerako ng'oniwe nale bakunyiigira otegedde kye nkugamba naye katudde ku kya Sseggona nze kino nkimaze ekyokwebaza muzeeyi wono because yatuteekamu force naffe netuvaayo ekya Sseggona nabagamba nze nakula nalaba firimu eyanyumira ennyo nali njagala kusoma busawo kwa mama wange eri medical doctor mama wange nga musirikale lieutenant mama wange tukugambe yasobola okuntwala mu Bene Barracks okitegedde kintu nga bamuwadde transfer kakati nendaba nnyo firimu ya A Few Good Men yali ya Jack Nicholson ne Tom Cruise Tom Cruise yakunya omusajja mu kooti kakati n'endala yali Men of Honor ya Chupa Gold Junior. Now when nalaba kibala gundi Honorable Sseggona nali ku TV bwe nga kunya kibala mabwati amfudde kikajjo kwega yamugaya bwati namana akanyuka wali byonna byokola abena bagamba zija ebyo bidomola ebyo bikisamu amaaso Junior gambi Junior bazani kakati abayo nawulidde oliwo oyagenze wa hamu namugamba sente zowa Wisdom mbwazitwala naziwa opposition kakati ebintu bibiri omanyi for intellectual to analyzing an issue ebintu bibiri bwaba hamu yamba ati chenzija hamu simu nabyabufuzi bwaba mpise nampayo sente mbe bulungi nze nezikwata okgenda okusikiriza opposition oba bogereza oba balaga nti mu wainare wali abakya thinking ku real issues kiba kibi anti bagamba nti sente wazitutte uliriza sente ekintu ekikubaka nzijja nti uliri kiriwa kankubula ekintu kimu ffenna twakkiriza twakirabye n'oba wa movement akyalimu ensa nga bye mwalimba kibalama ayimirira atya Kaguli ne bamugamba kubano looyawo yaluwa ng'erinnya lyayogedde tasobola namumanya namusonga bw'oli okirabyeko that is 1 2 ne bamubuuza bamemba baali bameka emyaka simanyi 10 n'emeka ekibiina nga weekiri nti 3 simanyi oba 3 oba 35 okay are you happy Bob Wine okuyingiza bamemba nti ya is it true nti Bob Wine yakola delegates conference nti ya is it true nti Bob Wine president onaamira makerenda nga 5 n'anywa amazzi n'amala n'agamba yes uliriza ize wembayo musiima mbamulalu katika nkubule nze sajja kwagira President Museveni kufuuka musiru I don't support stupidity. That was stupidity of the highest order. Mutabani wange asomera mu international school. Adde ku TV andabe nga magalala nga mpagira. Kale kati ndo ndete baloya
ba movement abali mu kooti ngambe mutabani wange kunyigira benale mutobiri nze nagamba bwenti nze nja kuwagira I will support buli muntu yenna ne waba movement oba wa opposition nga kyakola kituufu kati buli akano and I will elect omuntu ne waba mu opposition kasitaba eri yeyo nga yasaana sisola genda kakuuto kanku example nensanga jo protaya movement efuze constituency ebuchebeerawo eriawo yonna nfu ne bwayise gisinga kakati uliriza inze kampunzike bwenti I will support ne waba muntu opposition osegede kati kanku example bwoba ogamba nti Bobi Wine anywa enjaga Hooligan nga Andrew Mwenda yagamba nga Hooligan munywa njaga mubuuzo ono anti ndinako bwaba enjaga eyo Bobi Wine janywa emuleetera ogamba n'omuganda w'omuto okuzimba mansion ngenda kunywa enjaga eyo ngenda tugenda tukayo wasendi byonna byayogedde byabogeddeko nenebaza Sseggona bannange okunnyaniriza mu maka kyalumya abeenaale mu kuba abeenaale bamanyidde kusabiriza bagagga fe twagenze wa Sseggona kumwebaza wali abo ababyogedde kwetooloola President Museveni gwata nze ndi mutaba first born mutabani wetasobola nga bamwogeredde okugoba wisdom Junior njagala tutemeteme zennyina eddagala lya President Museveni tubitemeteme abantu babitegeere ng'obitema mu ango gwe gy'owulira saagala ogamba nti kintu kitadde ku kisenge tulina gundi Fulufiga yagenda Embalala ne bamugoba Embalala Fulufiga ekyogenda Embalala kikyamu okuteeka ebipande bya President Museveni kikyamu saagala nnyo kubeera ku shone waliwo abantu abamu besta discussing ono my capacity my level of education Fulufiga Butcherman kale mbasaagala nnyo badiscussing because mu psychology tubayita social nuisance me to have a discussion about you erinnya lyondisosa mu gogo nenteekamu Fulufiga bakumanyi ku ki oyogedde ki bikiso saagala nnyo kwerimine kudda ku bantu bwe bato kuba tebalina makulu omwami Ragadi yansangako ku bbaala lye bayita Leesaze naŋŋamba nti gwotuvuma ne mugaa Ragadi naawe oli mu gurupu y'aba social nuisance at your level naye gurupu mwali babeera wa genosale ne balowooza arrivalism maalo nti bw'otuula ewa genosale n'olowooza nti oli wa kitalo era ffe twabadde wasale genosale wakamulaba ffe tukuze tubalaba kakati gwa arrivalism amaalo nti okwata enamba plate n'ogiteekako erinnya lyo bali ba Bill Gates babamanyi ku bintu nti teyeetagana kuteeka linnya lye ku namba plate so arrivalism yeri mu Africa one Fulufiga abo tebamanyi President Museveni tokiyita misinoma mu byobufuzi nti omuntu osobola omuwa ekintu ky'atayina bakiyita misinoma Buganda Obote gye yakuba ye Buganda eriwo Kabaka yalondanga abaami b'amasaza Kabaka yalina obuyinza bw'amaanyi kati bwe buliwo netugamba de gavumenti y'emmengo kakati ekyo misinoma President bw'atula ne bali abanyankole bali bannyini nsi bawolodi basasi kuteesa basodo Fulufiga tebayinza na kumuwa wadde akatebe nti jangu obeere mukwata alina byabwe era ky'oba olaba nga bwe yagenze bali abanyankole abamanyi obuyinza tebasobola namukkiriza wadde okukwata ekifaananyi ky'okukiteekayo babuuza President Museveni banyawo botuleetera President Museveni bwagenda erukunjiri agenda ne bilioni 5 bwadda wano mu Buganda alonda Butcherman na Fulufiga endulu ne zivuga bakatolu bwama babira mu ofisi ya speaker kusaba genda bweru kwambala binuna kulyambizi mu New York ati mwakwe mutuleetera let us discuss issues aba Fulufiga temuli they are just clones tukita clones byobufuzi olaba obugorogosi nga buzina toza buzina bokka wali eri ababukola ababusunda so Fulufiga eyo kirasi sije debate mukamango naso mukamawo nsongo zogera ko kubakati eno sheya mwaka kusebya amasasi mukamawo muwoleze no nakugambi woleleza mukamawo kayo wisdom ate kati junior ayogedde nze kayo wisdom saagala bakiyita bata nenze kampite bwenti kubanga kati oyo abyogedde nze sijja kudda nnyo ku bya Fulufiga nze kanzire ku kikolwa bwe discussing Fulufiga kati kanzire ku kikolwa kino Fulufiga ekyokutwala ebifaananyi Embalala yakoze ekisooka anti byabundako njagala okulumba banyankole bannange omanyi waliwo yagenze n'agamba oba yagamba ki ffe gye tuva eyo gye tuva naye sisobola kuddira mwana wange mutwala waffe mu nzizi z'ewaffe ze nalaba
nga abantu mwe basena amazzi nente mwe zinywa sisobola mutwalayo okitegedde kye nkugamba now kansooka njogera ku muwala oyo gwe nalabye ayogera nnyo Lunyankole ng'agoba full figure muwala gwe n'abakufaanana abali embalala tufuze Uganda emyaka 3 mwegi teri yeegomba nakwogera ebyo birimi by'oyogera. Let me tell you something. Buli Munyankole yenna ali mu ndowooza eyo mwasooka ne mugamba nti Abaganda basosola. Twakola no program nga Abaganda tebasosola. Ne nkugamba nti Kingdom ya Buganda speaker gwe nali manye nnyo yali Munyarwanda. Payo Kingdom yonna nga speaker oba omwogezi oba minister nga Muganda gende yankole. Bonna wova mu kumuhororo nodda ku muhima nodda kuki. Be omuntu yenna wagamba oba Munyankole nagamba Abaganda basosoze be basosoze number 1. Zijja uliriza embalala nenda gamba ekikola kiri west kati nza furufuga sijja mutunulira omuntu okwata ekipande n'akireetanga kuliko President 7 nga naye kwali nga kiriko President 7 nga kiriko President 7 nojja noyogera ebirimi byammwe ebyo abantu abatali Banyankole bye begomba kwogera ebyo binaanuuka ebyo ebirimi byammwe emyaka 3 mu 5 teri yegomba byagala na bisomesa baana na byogera ebyo ebirimi byammwe bwe muri mva mu buyinza mujja byogera mu exile gwe muwala gwe nammwe Banyankole abalowooza nti Uganda yammwe si yammwe omuntu w'okwatira ekipande ekiriko President 7 oba bataddeko nte oba akididdeko nuisance oba bitya nze ndi kukikolwa nti ekipande ekiriko President 7 mbwogambye mutekijjambalala kale singa kale balese ekipande ekyo wakuliko Ssaabasajja singa kale bakirese wakuliko Katikkiro bantu mmwe musosola Bannayuganda basirise omanyi nagamba bagamba eyalese ekipande kino muntu bekwasa bwekwasa kati kankubuulira ekintu kimu Abanyankole abo balaba nakola programu naawe sagikola naawe nenkugamba buli muntu yenna agamba Abaganda nti basosoze alimba Uliriza njagala ombuulire okwata ebipande n'abitwala kuba bitutte mu district anti kati full figure oli amuanalyze nze ndi ku kifaananyi kigenze embalala lwaki ekipande we kyagenze eggulu abalugwala tebakigobye mwe Banyankole mmwe you don't own this country ne bumbalala bwammwe mubutaddemu ssente akabuga katunulanga kamuuca kambabuulire ekintu tuluzeno lindako no that's my tribe. Let me tell you something. We baba abantu babatyanze kambalabule ku myaka 3 mu 5 we waba omuntu weggwange ddala teyegomba kwogera na lulimi lwe wammwe ku myaka 3 mu 5 kitegeeza you are nothing. Bwe muba mugamba nti omuntu okujja okuddira ekipande ng'akitaddeko kale singa kaye wisdom ndeeta tosobola kuddira ekipande kuliko President 7 n'ogamba nti n'okiyuza. That is 1. 2 President wo bw'aba yaddira oyo nuisance n'amulonda bye yamulonda najjeeyo bw'omukuba gwamwanika mu bantu mwe Abanyankole mwaliriddawo gwokulonda gw'omuwala gwe nalabye ekyokusatu ezo sente full figure zaateekamu mwe Banyankole mmwe gwe naddala oyo omuwala gwe nalabye yenna ayogera ennimi ezinaanuuka ez'eminyira no one wants to know gwe baba ku sente ze mulidde ne bye mubbye ne bye mutadde embala what have you done kakati let me tell you buli waggwanga yenna nabagamba wano Abaganda temusosola mwe mubaganda tebasosola ekyo ekikolwa Lumumba we mutavaayo kwata muwala oyo kwetondera abantu Bannayuganda balaba babasiriikiridde mugenda kulaba Junior ekikolwa ekyabadde tudde ku kikolwa tuve ku bya full figure ekikolwa ekyakoleddwa omuntu okutwala ekipande kibi okuteeka ebipande bya gundi okuliko ekipande kyange ekikolwa tudde ku kikolwa kati ekikolwa kyo tekyandibadde kibi naye nti omuntu yenna ayina eddembe lye nti oba oli ne President Museveni oba weekubisiza ekifaananyi because mukama waabwe President Museveni yalaba nti bafulu figa be basaanidde mu kiseera kino naye Abanyankole abo oba we bakwata Lukutana walaba abajja okumugjayo ku polisi wabalaba bagane mu ssero baateekamu TV wabalaba abajja we bakwata basajja Mevulani eyajja kale ate basajja Mevulani yeekuba endobo bulijja tugaba Baganda tebalina maanyi kati ate wali ogenda otya mu kigo ky'abasisita n'osuubirayo okusangayo imaamu w'abasiraamu
gwe kennyini otugambe nti abasajja abaganda tuli mu poliisi tetulina maanyi wali oyagala tukole ki tujje tukunamira omulamuzi era bali balukutana bannyini ensi bwe babakwata bakabonero baayizo ekyo full figure alina okukitegeera ku mutwe the message the Banyankolezi we are sending to full figure nti gwe tolowooza nti ekintu okirimu oli mabbali kyebamulaga twazanira omuntu yenna bw'okuliranga ewa step maathawo omanya basekandi abo okusirika tolowooza nti basajja basiru sekandi nasirika n'Uganda taliimu sale yajja okumulaba ewaabwe ebukoto n'amenya amateeka gakuuma ba VIP protection nga General Sale yakutta omuggo gwe amagye ga sekandi galindiisa amudde sekandi yataddeko masiki General Sale tataddeko masiki n'ayingirawo tewali wayogera nga vice president amaze kwogera sekandi ye yayitono nti mukama wange nkulambulira projects zino bamanyi we bagwa ba mirundi abaganda bamanyi we bagwa buli omu amanyi waagwa gavumenti ya Museveni erimu gavumenti 3 mwe abagira beeno waliwo abafuga be mutamanyi eyo kyati gy'olaba eraga Museveni simanya vice president eyo ya gavumenti waliwo eri imaginary muwala wa president bwakera naga nti mirundi nkutwala wa taata wange ne vice president naga ogenda wange nziruka wa mwana wa president kakati ate ku kyati kwali taliiko abantu tebamugobe bwe baliyiga nti ffe tugwa bagwa nomo otegekoma we bagwa kyobola banze njogera bituufu lwa nsonga nkyali wano otegedde nkyali wano kyobola nze bandaba nga movement tamale egundi eno kiringa ekiraga tribalism ate nga tribalism ono tetumwetaaga kubanga ogamba nti olw'okubona alese bipande embalala ndaba nga tribalism oyo gwe tutandise okusembeza mu politics yamu eriyo list mpozeko nga tosomye nnyo African politics rotates around ethnicity ekyo kyo kyagala ekigane tweyisako bweyisa te munange banatulaba batya biki nenga African politics government ezasookawo abakyoli n'abalamu balwanagananga lwaki naye lwakuba mwami Museveni alina ekizibu kimu nti ayiseewo mwekwekako bano bannaabako bakale mubaleese mubataddewo mubawadde bidirective ebifu biki bate naye ng'agenze too much kyekyo kyokka naye nga African politics ne bwogende Kenya bamoyi 1983 moyi baali bamuwambi n'akwata bonna n'abagobamu n'aleeta abasumaali Jeno wa gundi gwe yaleeta Mahmoud byebizibu Kenya byebadde nabyo kubanga moyi naye yasooka neyeesiganye tribe ye kubanga ye mukerenjini ka tribe kati Ruto. So African politics rotates around ethnicity. Eri mu America gye bitaliyo mu civilized democracy ne lwakuba bana abasajja tebakyaswala nti gavana ye Mutebire atagala bwati mu economy akyakola wo kikaseekende kyekigambo ky'obubbi kya Luganda kyokka mu system erojja mu kaseekende gavana sente zetumu ndete kisiti zenna kasero sente zetumumala baba kigabbo bakola kyeki ekyamaanyi okuba nti economy tosobola genda Kenya n'obagamba omulimu gwa Governor Bank of Uganda abama ensi ezimanyi gavana ng'oyakyatuddewo notegedde example gyalese ya Bank of Uganda sekende yegwe bagoba bayiseewo because batuma presidential advisor yagenda embalala balinga abajemedde presidential advisor baani abajemedde bakugambye yawula ekintu kimu kino ekintu olina okumanya how far are you from the source of power how far are you kyobola kati kankubule government ya Museveni etambula bweti mulimu president Museveni General Sale mukyala we n'omwana we kakati ani akuhandolinga gwe ani akwasaganya osegedde kyobola wojja kati okulumba junior asobola okubanga mukwasaganya president kakati wajja okunnumba agenda okusanga nga nkwasagana mukyala we kati that's the government gye tutambuliramu lwokuba kakati nze kyenjagala okulabula nammwe junior akijjeeyo abantu bawano mwegendereze era ebipande ebabiga kakati olaba bakigobya embalala omulina ku baganda kitwala entuŋŋamu kitwala enyabusozi ojja kuba wakavaamu bwoti oyogera ate bali babeera n'emmundu olaba amasozi ani yeetonze wuliriza eyeetonda alina kubaho ayeetonda singa NRM secretariat efulumya statement kubanga jjukira oli special presidential advisor siwe mumuyita kati wuliri tekugamba
ebyo twabivuddeko lyagayita discussing oyo katuli ku bikolwa kiri nti nabagamba program twagikola naawe nenkugamba ife tuzze mu Buganda bakitaffe bajja ne bajjajjaffe tutuuse Baganda this Buganda Kingdom bajerega bujerezi Abaganda just baliwo kujerega ne biggwa tribe yaffe basosoze omusajja agambe tuyise nawo genda muzi office zino naye lwakubanga nze kyembasekerera emyaka 35 teri yegomba kuwalula na lulimi lwammwe ebibiri uliriza teri yabyegomba bwe muba muleese ensigo eyo ng'omwana oyo omuwala ayogera n'eminyira gye ne mutakola statement bannayuganda balaba lino eggwanga waliwo eggwanga nagamba Buganda Kingdom yaleeta Katonda mu Uganda kabaka eyali wano yayaniriza abamissionary n'abawa obusozi abakatuliki bikya kitegeeza Katonda okujja mu Uganda was this Buganda Kingdom nobwona ogikuba n'ogifeesa nga wakava ku bukulembeze leero enkeera ejja kudda ku ntikko mwegendereze mmwe mujja sigala enyabushozi entungamu eyo gye munywera n'ente ze babuli njagala ow'amagezi bano bonna bwe era abawe sipapa ali kukyali gwe tetujja kugumiikiriza b'oleeta ate oteekemu ne sipapa tuyambe eno sho ya tugumiikiriza b'otuleeta ate oleeta sipapa temetema abantu waliwo mmemekulu waliwo kusaasa kale buliriza bannange waliwo kuchamani waliwo ragadi waliwo sipapa nagwawa sokote momu papa kankubulire nze nga maliriza ensonga eyo wano muwala wa Kuteesa yabadde alwanagana ne Buganda president Alhaji Kigongo yagendayo kimanyi nti yagendayo n'atakola n'amawulire yagendayo n'abagamba bannaye mulekerawo okulwanagana asagala uwayo sategeera agenze nayo okumanyanga gwani biki byolimu n'avaayo nga talina kyakoze omunene nnyini nsi yamala kutuukayo n'agamba muwala wa Kuteesa gwe anagamba Kuteesa muwala wave mu kalulu Kuteesa n'agamba akavaamu on one condition muwe bwa minisita n'agamba kozi nga muwadde bwaladde Kuteesa n'agamba bakuba mu kinana ne luno nja baddamu omunene olutalo n'aluyingira ddala teri sodo jajja maanyi akuba Kuteesa Kuteesa yakwata biliyoni 11 n'aziteeka mu mmotoka zigende Sembabule basodo ne bazinta sebo kubanga baali balooza zijja kuziira mu kamotoka ka bbanga yaziteeka mu pulimenka ekibadde Sembabule okimanyi kikulagidde ddala nti abasajja bano ebyebibiina gwabimanyi lumungu oyogera ki bannyini nsi bavuddeyo kati gwe bwe bakulonda ne bakuwa omulimu nze tatange yakulya pulezidenti emyaka 10 yamanya waakoma era bannyini nsi we baavaayo ne bamulwanisa n'agamba pulezidenti mukama wange nkitadde bannyini nsi bakoze ki bajagala ekifo ne bakitwala kuba bagala okuyisayo biliyoni gwe andaba olwaleero abenyabusozi balukutana basobola okukozesa emmundu kanyamunyo asobola okutta omuntu nagamba omuntu namudda naye mu nsonyi w'efamire eno kandiwe nte 10 enkadde gwekikola olabe sebuko taliyo so bawa magezi bonna ba advisors bajjemu amaalo ono bugologosi bakyalina amaalo gavumenti bakagiraba okukuwa abaserikale n'emmotoka ensoba togimazeeyo President Museveni talina mukwano ne banyankole banne tebamumanyi ne Kuteesa gwamaze naye bbanga tamumanyi teyandiremeza muwala we mukalu oyo President Museveni President Museveni talina mukwano eggwanga kyava alifuga gwe ojja President Museveni kasta gwalinda okimanyi teze emmotoka ziri kadi ziri mu ministry ya works zonna zibaba mayinja yali agala okutunda eyiye omusajja amuwaddeko ne ssente atuuse mu State House yagwawo ekigo nti kati bamugamba zino kadi zibeera ministry ya works wowagira president womuvumirawo gipakinga ku poliisi eddako tolina gyogizza ogitwalawa boogere bitono yes bato abamu they are excited with the power but bano abasajja bafolena we balikeera ku makyabbo ne balaba nti akiseera kyakuzingako simanyi oba fulufiga aligenda nabo eri gye baava enabusozi so bw'oba okola emirimu manya najja kusaavinga bantu tewaliyo position gye bayita yamu kebe office of the president office y'abantu naye bwe tuna personalizinga offices zino bajja kuwe mundu ono nga bagambye abantu balina bahandula ayine yakuba abantu wano ab'NRM teyali wa Jenosale nga amatama gamugeze nga kayibula muno ne babikayine ng'ali wa Jenosale azawaali kakati
kati munayo olina okumanya nze tamale ngwawa nze ndi mu opposition naye sikwatibwa nga munyeera era nze abaana ba popopowa mbagamba nyenda nkompola siri swamp nina emiranga tomala gankwata onkwata abaana kyebatamanyi nze mbagamba kugenda mpola bajja kukwata nze nvaayo kwemu that boy shall handle you mugwe tebasobola bakuyoola buyozi emiggo bakuteekeka Bobi Wine ayina immunity kati takyakwati ne bwatambula omukwate kuolabe bakola gwakuleeta drone bwe baba kitalo nyo Bobi Wine agenda mpola bayakuyoola era kyobola baadvisor nze kyembagamba katono nyo second Junior anjidde bulungi point ezo kuba singa nzoogedde omanyi bazalawo. Let me tell you mwenna nga babasomye sagala baddamu bagayiridde mulekerawo kwoge omanyi ekisesa bonna beyogerako twali tutambula ne president eyo nga si papa simanya aliko naakuba ono gundi aliko bonna bali awo nengamba balamu nti kuŋŋaanya abantu bano twogenda ab'ekiro lwakubanga meeting yakuwa mu kwevumu oyo balamu yagamba omuvubuka oyo annumbye naŋŋamba ne muga gundi nawe obanga oyogera tomanyi linnya netwevuma osegedde kakati nze kyembasaba mwenna nga bebaboogedde gwe abamanyi nze abamu badde sibamanyi nti simanye babayita batya nze ndaba oli eyatusirwaliddeko obusiru bw'embwengato ya miliyoni 8 kwegamba obusiru bwengato mukuba wandimukubya kamera gyabadde okwasiza ne tugigulira omanyi olwa abantu abasiriwaza bannayuganda oyo omusajja oyo gwoyogera yaliko ku TVM n'agamba mugagga Pastor Mondo n'agamba woba mugagga gulira ono mwana Keizi newe ba vitizi nange ne mugamba bw'onoogimugulira nja kujja ne Pastor Mondo tufukamire tukwebaze woba mugagga gwe maama buli nyumba gye bagobamu n'ogamba eyo badde mu baana bange ne bagobamu eno era badde mu baana bange usula wamba oli mugagga tugenda kulekera okweyita abagagga mu Uganda oba mu nsi yonna obugagga bubaako n'otyo nti bakitamwe baali bagagga ne sente enkolere tulina ne kyebayita datemani bwobba sente olwaliro n'ogenda e Saudi Arabia gavumenti ya Saudi Arabia as long as olina investment zetadde weyinza obutakuwayo tubirabye bintu bingi nnyo abantu bye bakola tewali muntu asobola kugamba nti mugagga ng'asula mu loogi si papa abeera maloogi si papa ofiisi ye eri mu sawuna ali ku empala emunyonyi watera okubeera saagala banne tumale budde bw'abannayuganda abagagga tumanyi bahaamu abo kubanga bw'ogenda ku URA n'okebera returns omusolo gwawa olaba nti omusajja akola ki awo omusolo naye gwe tosobola kuyimirira mu mmotoka bano beedikenzo Jenosala amaze okuwaayo ku mmotoka nedda mu batunoga nti ndi mugagga gwe kamiliyoni oli legenti simanye music industry etambuliddeko gwe ofukamidde wa Museveni kutubonga naye muzeeyi tuweeyo olusanvu muzeeyi nkulopera ekoni asobola kikolewa Trump tasobola olaba ne Wizkid tasobola a celebrity means you must be celebrated in some way naye because Uganda we lack celebs and heroes we have created what do we have tulina baani ye mokare ngana ngakimanyi obugagga bwa sepapa obwakati tebuliiyo kiwanda kumanya obugagga okay baleta bahamu tugenda ku nsonga ya nuupu bagisazeeko tusookerewo eki nuupu sookerewo nuupu bazze naye anyway tofaayo lindaku wabirabye ensonga tuzitemetemu abanayuganda kakati kyabadde kitya kyekyaleese ekyo giggwerawa kyekiddako emikono gyabuze miliyoni 7 ne miliyoni 3 obukadde mu mpeke omanyi ffe we tuba tuguredinga President Museveni ebirungi byakoze tuddayo ku kye twayita 10-point program 86 yakalajjamu corruption ebyenjigiriza ebya security engeri gyabituusizza ne tumuguredinga ne tugamba nti omukono weewaawo President Museveni alina ebirungi byakoze biyitirivu nnyo era tewabangayo omuntu asobola kwemerera mukaina nagamba Museveni talina kyakoze oba olimba saagala kubeera alina ebirungi byakoze President Museveni teyali musajja mubi naye famire ye bwegenze egejja n'abalala babifuna babbiya babifuna ne bapulezidenti abalala bamubutu baani buli famire yo bwegejja pawe egenda ekuvaawo nedda mu baana taata wange mukambwe ennyo naye kati alina byatasobola kulagira n'emikola ki
natoyagala shiba togenda wa shiba nemugamba muzeeyi nja kugenda ninga mukambwe emizo buli abaana be bakuli ewaka ati bebawala be balina bakoddomi bifamily nene zigezi tokyasobola kuzikola kukontrolinga nti sente zibbibwa mu gavumenti ogenda okwetegereza nti bamugemeera anoonya ababbi bedda nga minisita ekigambo kimulemedde mukama nga waliwo oli atasobola kulabika mu kakiiko kati famire gye bwegenze egejja nemuleetera ebizibu nti power etandise okushifutinga tukiyita lemdaka pulezidenti nti otudde ku ntebe nooli kifaananyi nti pulezidenti Museveni olwaleero bagamba nti bakuwe miliyoni 3 oyinza obutazifuna ogendako ewa General oba n'ogenda ewa Hamu kuba ewa Hamu oyo ojja kumanya Hamu ataani anaazimba kugeebirawo abakuwa obukadde bubiri ewa Mwami Museveni komawente n'afuuka komawente kakati naye ng'azikuwa naye abamwetoolodde era n'akimanya nti wazifuna talina gwajja kukola ekyokubiri ebyobufuzi bye tulimu okulumba ekitebe kya people power mu security nze nasoma psychology tubuuza nti security yabadde a combination of LDU police and the military it shows there is something waliwo ekigenda maaso ekyaffectinga national security tosobola kugamba nti olumbi olubiri lw'omumbere ne tukugamba nti olubiri walulumba self defense bali bayeekera kutugamba emundu ziriwa ojjayo busaale ekyo tekirayini tosobola kugamba nti okubye driver Bobi Wine esasi mwaluwa Bobi Wine yabadde n'emmundu ate nebulanga ice cream omundu yabulanga kondomu gwe tetugimubuuza emmundu eri wateriyo bwe twategedde nti balumbye ekitebe kya people power buli munnayuganda yabadde agamba people power etegeka buyeeke waliyo emmundu bajjeeyo bino wammanga engoye bajjeeyo kubba signature ze twabadde tucollectinze ez'emikono bye bajjeyo n'okumenya n'obukadde 23 obukadde 23 so wano we tutuuse nti ba individuals bakola ebintu ebimu okuvuganya Mwami Museveni okumuvumakanya abalumbye ekitebe kya people power nze nagambye aba people power mwandisanyuse nnyo ne mukuba nenga babakolera kalulu bwe muba mugamba Bobi Wine munafu Bobi Wine teriyo bamuwagira Bobi Wine lwaki ate mulumba ekitebe lwaki ate mumuteekako ekyatutte bo bagamba nti babadde n'ebyambalo ebyo omwana akwata wokitoki n'ayambala ebintu n'agenda mu kyalo aba omukyalo waliwo omuntu ali mu kyalo nga tamanyi byambalo bya security mu ggwanga naye omuntu walaba omuntu n'ekiwokitoki n'ebigundi ategeera butegeezi ki wa security kati security engayo negamba ebintu bino bijja tuleetera ki obuzibu katubibajjeko kati kambu kyekigende kati kankubula security ya Uganda ebijambiya we byali bigenda maaso mu Uganda babikola Bobi Wine yali abikola 2010 Bobi Wine yali agikola tumukunde ne Kayulo bali balwana no Bobi Wine yabirimu we have serious things to do if we are intellectuals if we are to talk about the security of this country tulina okugera ne tudda ku court abadde alwaninga safe houses kaka ezetulugunyeza abantu yagobeddwa era Bobi Wine abadde azirwaninga man tetusobola kozesa justifier logically etali right okusaminga up ebintu kaka abadde alwaninga safe houses mateeka iso terwaninga safe houses ekyo kiriyo safe houses zibeerawo mu nsi yonna tetukigaanye yosi tulina okwogera ebintu ebintellectual safe houses kwawula ba criminals naye tosobola kugamba nti olwaleero kaka nalufeenya abaalimu tebakwatibwa abantu babatulugunya so Bobi Wine bongera mukolera ngamba babongera maanyi omunnayuganda atunda ennyanya mu katale byetojja bimubuulira if the army believes that people power red is a monopoly of the army ate South Africa red bamukozesa omusayi nagwo monopoly of the army let us go to court tulabe nti red ono monopoly w'amagye ekikonde ekiri ku people power kitegeeza amagye so that court can decide naye tetugenda kutuuka ku level nti CDF akwata kibalama CDF oli mu byabufuzi tutuse ku level eyo so to sum it up the whole process yaswaziza nnyo government you are building an image that Bobi Wine has reached omanyi Mwami Museveni asasa yagamba Bobi Wine mwaluwa ya infiltrate ka security Bobi Wine atuse ku level eyo oyina muleetera majje LDU na police ate gwogamba nti munafu so politics is ruled by perception Trump yagambye nti mulwadde wa COVID nga si mulwadde kubanga kali akasajja kadeka mututeka amawulire oyina okukola amawulire oyina okuba amawulire akaluka November
togwa mawulire gamba nti oli mulwadde amawulire gakuwandiikeko kamera zonna zidde ku but if you are creating amawulire in a negative way ekyo kikyamu genda okwate source tolumba na kitebe abakola ebintu bino ngweza pepapo abali wali mu kibindu bayoli ekiro do you have to attack ne musala n'enzigi nedda president ono siye Museveni gwe twali the president was told ayinza okukola nga nkubulira etteeka ly'amagye tosobola kutambuza bamagye bamukwata kutambuza bamagye batano nga president amanyi operation yonna gyolaba mu military police there is a cabinet abamilitary abakumatatangani abamu it's an instruction from the president military tebera muzanyi bino bya police bye muzanyiramu enanga naagagenda kino eyaseka wesi ono yalumba omukazi nantaba sali ne bamujjako ne bamukuba amasasi by'ebugiri by'aba police if you see military police and the army it means there is a cabinet but there must be a justification nti twalumbye olubiri lwamu mbere so waliwo coordination which I think President Museveni bw'abanga ye demokrasiya olumba abakuvuganya so kikyamunyira abenale mbagamba nti emikono towangejagira ebintu kwino abenale mbagamba bwemba mugamba twababidde emiliyoni 7 eza signature mwagikollectinga ddi mwagenda ddi mwatambula ddi control kanti kankubuulire tewemenya naye njagala antilindako nze ndi wisdom tondetera bidomola siri wano ku perolo ya NRM teryansasula neriisa nesuza ositegedde kakati naawo kankubula ekintu kimu nakugamba tosabanga opponenti wo kintu nanaawe omanyi kitokikola tokirina mwasooka ne mugamba nze era neewuunya NRM bannange nti omusajja talina academic paper nemuzisaba netubanyonyola notwale waisima n'agamba mbu mulimu ara mulimu ero bikoli nga nawe obwongo babunaazizza nga banaaziza obwongo bw'ofalu naye nkugamba Bobi Wine mmwe temumumanyi Bobi Wine nze mumanyi tujja kukola program nga tugenze waffe empambire nkulaga jjajjawe walakira yali abeera extreme end kasara kubo nga ne jjajja wange Luti Lwankejje abeera Ndugu nga be bagagga ababiri abali mu that division ng'oli jjajja wa Bobi Wine walakira aveeri najjako ewa jjajja wange Luti Lwankejje ng'abagagga basinkana abantu b'okukyalo bajja ewaffe ne banywa omwenge era jjajja wange omutuma Luti Lwankejje nga bagamba nti tasosola Luti Lwankejje lufumita entono enkulu terusosola otegedde kati tubamiriza ino tujja kola program batwala abantu balambuze njija Bobi Wine okuva wali ewaffe emawokoto genda simanyeyo gye babeera taata wogendayo lwali lutalo nga bakubye jjajja wa Bobi Wine balina ekyuma ky'emmwanyi nga bagagga bavundu nga waddipi nnyo babukuba ikyuma kye bano abayeekera bataagaliza abantu babujje buzinga bakuba bukuba bintu ne baddeekano nina kyendeeta nina kintu kyendeeta kiri kino kyendeeta njija anti kati am using examples to justify what I want to say bwe nagenda mu Spain nayagala nnyo era nentuuka mu Real Madrid nengula ne t-shirt kuba ndi muwagizi wa Real Madrid neewuliriza Madrid bwesisinkana Barcelona anytime tuba tumanyi nti Barcelona etujjako win otegedde kati Bobi Wine alinga Barcelona anytime ajja ku Madrid win balekeyo nze byembakoledde ne byebankoledde obiweyinga no ndi bwenaale mwategeera otegedde Bobi Wine alinga Barcelona anytime atujjako win kakati ekyabaddewo yatujjeko win papa osegedde NRM tekyayina ba thinkers bukyambeerawo chobola banze nagamba nasigaza muntu Museveni bwampita ogulyo mwaka jale mirundi 7 guno egugwako nja kujambaga ina kamusinkana emirundi bwe namusinkana emirundi bwe giti tosobola kutuula wansi bantu mwobo bugaga bayitiriddeko nebiteega ne bibba sente zammwe kubanga omanyika tulina obuzibu tulina abantu abateedde President Museveni naye nga balina ebiteega balina emizibu era pasaka yanje oba okola ki tuyamba osabire ku president you cannot say nti mukedde ku macha mulumbye ofisi za Nubu mbu munoonya biti byoyogedde buyekera mbu munoonya simanya mwakera ku macha ne muddira kamera eno wagureka mocha teriyo ne mugiteeka bwe muti wali ku ofisi za Nubu
eri bweti mugiraba omwana agira ati sawa 24 mwe temulina intelligence mutula butuzi muserena kunywa bia na mbizi okugamba nti katuparedinga military okuva eri waggulu ne muparedinga military eyo police yo byenanga bikambiveko ne military neyingira mu operation ne mujja ne musala enzigi bino bye mwajjeyo nalabye uniform ze NRM nze kyenabadde nsuubira and I'm not surprised nabadde mmanyi mugenda kulagayo emundu ne bomu kyenabadde mmanyi kubanga akakazanyo bannayuganda kati baakategeera bukya mwakwata Bobi Wine emundu nezibulanga ono muto wange wagambye ice cream omukazi yajja n'aziraga bwati bagenda osaba mu kooti nga zaabuze ku luno nze nabadde mmanyi bantu mu engeri gye mutakyalina nsonyi nti nno mugenda kulaga bomu babadde bajja kulagawo nga basanzeyo zibomu kati ndowooza babadde munda nga bakyateekayo zibomu essimu neekuba mwatulaze t-shirt kakati kankubule gwelindako okimanyi nti osobola okusanga woofiisi y'NRM mu district n'osangamu kale katugale t-shirt ya people power bw'ogisangamu bajja kugamba nti abantu ba people power baabakyuka ze zino ki bwe bujulizi simple argument n'omwana wange owa P1 ajja kujja agambe nti ezo uniform ze NRM be baakyuka baali ki ab'NRM kubanga baali batulazeko ku TV nga bazze ab'NRM awo ku Nuupu headquarters naye nze kati kankubulira ekyabaddewo bwe twajja ne tulaga ensi tukuŋŋanyiza signatures obukadde bumeka 7 bwe twamala okulaga kubanga abasajja abo abanuupu batya tokyamala galimba bannayuganda balina essimu yali global village kati eri yali global kati oba kyava ku global ate ekigambo kimbuze kyakka abaana bamanyi Google ateekamu bwati n'alaba ekigenda mu maaso awo kakati kankubuulire bw'ogamba nti NRM wakuŋŋaanya signatures 7 million nga ku kyalo ewaffe kale baŋŋambe ki empigi tetulabangayo nzijja NRM ffe twasooka twaleeta signatures nka 6 million kakati nzijja ku ekyo kati bamala ozireeta NRM eraze kyotera simanya bitya naye nga ewaffe olaba empigi eyo ne mawokota bikoze bitya waliyo abantu batwaibu yaffe bangi nakuba ne ŋŋamba bannaye nalabye fayiro wano eva ewaffe mwasayininzeeko nti kakati abasajja abo bapipopabe muvuma nti bayaayi bagenze bo ku ground nga basonda emikono gyabwe mu sitayiro yo ndala kimugunyu kyobola nkugambye Bobi Wine kati nabagamba alinga sirimu takyaddayo Bobi Wine alinga Barcelona anytime akujjako wini wuliriza kati yewe yakuŋŋaanyizza emikono gye mu sitayiro ye yabadde ndoza gikuŋŋaanya kiro mu banne kati nze kyammanyi Nuupu eyo yabadde egenda kuddira emikono egireete mu electoral commission bwe yandigyese mu electoral commission negamba tusaba negiri eGNRM gye yaleeta tujustifying otegedde kati awo firimu ebadde ejja kujja ng'ejammwe kyeka mwagijjawa nga gino egyabano giriko neziki ani atasobola kufuna olaba ne bino byebatugaye bye twali tugisha naye NRM we are the masters of violence tusobola n'okukwata gye wajjuza ng'oli mu banka ne tugiteekayo now kampuzike bwentyo ku kintu ekyo kampuzike bwentyo kyemwakoze kyabajjeeko wiini buli kyemukola era nze nina okukkiriza okugamba oba waliwo abantu abali mu security abakolera Bobi Wine kubanga tosobola kuŋŋamba Museveni gwentegeera abala ebibalo n'olumba ofiisi ya Bobi Museveni w'oba siggwe nga tewasitegedde weekubekube mukobooti nga we watugamba ali ku Kayihura nti n'ogamba Kayihura nti weetereze if you are not involved in that operation nkwegayiridde muzeeyi nabagamba nti nze nali ebwayise nga noonya akalulu k'abavubuka abaana ba people power batuleega ku ground nga tulina kuleetawo science mulala muzeeyi oba twadde mu operation eyo we bakita batya revive your thinking and everything otherwise goba ku bantu ekyo ekintu kyakoledde Bobi Wine mu security muteekeddwa kubanga mulimu abawagizi ba Bobi Wine nga nabo banyiivu omanyi gavumenti yaffe eno giraba osobola okusanga omusajja nga meja n'osanga oli wa polisi manyi nga bitya naye nga munyiivu kati basobola okuba bali eyo buli muntu yenna munyiivu kubuulira kati nganze woolaba nze kaakati waliwo abagamba era lisiti buli ezijja waliwo eyaŋŋambye nti Wisdom baagayita oli mu Kampala nga bakwetaaga kati bye balimu Wisdom tomutwala kuba Wisdom atwabya Wisdom ayogera bino
nze nja sigalayo nga njogera byenjogera kubanga nyina handola wange temujja kunkanga musigaze sente zammwe n'ebiteega byammwe. Okay Junior waliwo ekigambibwa nti ku people power mu bantu bammwe bennyini mulimu bambega baliikinga information eyo nti tulina emikono giri wano sente ziri wano biki kituufu ebyo tebiriiyo tolina kyobega munno tewaliyo kyakubega obegeyo ki ntebe mu royo oyo royo buyasasa ne information nebuyanga tebiriiyo byaffe tetubikiririzaamu buyanga bamukyawa kasajja kati baliwo abo ababeera awo babuloga babeereeyo bitaliyo bibumanyi nebitamanyi nze intellectual sigenda mungi nagamba Bobi Wine mukulu wange bwe namusenkana namugamba nti namugawandika ebigambo bino wabbanga in every political party in Uganda Museveni is fully represented in every political party. Genda osome ekitabo kya Bobi Wine wabimugamba ngambe era kyoyogedde mirundi kituufu mu buli political party ya Uganda Museveni is fully represented. Ekyo tokyera either agikulembera oba bali kakiiko ekyo tokyera mawu buli dakika byayogera byabikukujja mawu olwalero asologera mu State House n'ayogera bino enkya n'adde ewakuteesa enkya n'adde ewagundi enkya n'agenda kyovulanga bannabyobufuzi ba Uganda ebibogera tebikwatagana. There is no consistency in Uganda. Omuntu akera ku makya n'agamba ebitwala mwami Museveni bye bino n'akera ku makya n'agamba nti Bobi Wine tasobola kujjako Museveni mawu yasobola oba beesi ate enkya n'agamba nti Bobi Wine Uganda bwetu kati batusibyeko muntu yasobola muntu kati yasobola era ffe tukkiriza biki Moi yayita bannabya beeriti b'Ekenya abasoma ennyabo baprofesa abo abalowooza obeera ku toko sholi w'amaanyi nnyo n'abagamba omunakenya ayagala ki nago omunakenya ayagala ekonomi omunakenya ayagala GDP n'abagamba omunakenya siyagala omunakenya ayagala kawunti ayagala mmere teboye na mulimu gwa kola ebyo bya GDP bahati bembeera mu Serena ne mwerimba ebyo byammwe abasoma abantu bali yanguulu abantu bali ekonomi abantu bali GDP. President Museveni bw'ataategeera ekizibu ky'Abannayuganda olwaleero ebyo byatandika in 1875 ebyo byaggwawo nze mirundi amaze okusoma Makerere njagala ki mulimu kuba ine ekizibu ky'abavubuka abavubuka ba mirundi esatu olina abavubuka abasoma bali mu agriculture olina abavubuka abasoma bava Makerere nga bo tebalina byakola olina n'ab'omweso ba psychologist aba betting okusinga okuwa mama natural center ziteke mu ghetto bakusaasira simanya baani build rehabilitation centers call psychologists put these people abaweddemu essuubi rehabilitate them babeereyo emyezi esatu omaloba weekyokola naye okuwa omuntu ali disgruntled omulimu abaana baliawo mu ghetto nga n'okufuna 2,000 yalaba yeekatonda you must rehabilitate them teri nsi genda wane Kenya babadde balina siraamu ennene they have built rehabilitation centers teriyo ggwanga likulaakulanye litalina psychology tosobola kugamba nti ogenda nakwogera ku bya NADS simanya kusimba nsigo simanya biki nga tolina ba community psychologist it doesn't happen ensi bagifuga na mbeera z'abantu leero bw'ogenda e Libya oba n'ogenda mu mawanga g'Abarabu n'ettaka n'otwala omunge bajja kusiba kubasi embeera zaabwe. President Museveni is out of touch alemedde okusoma embeera z'Abannayuganda muyeekera COVID bwajja sumaama piga mugu ajja tuyitako yagana okutuyitako omulabe ne tuli mu ebyo simanya lockdown tewaliyo kye bayita lockdown so what am I saying that fenno oba oli mbega oba simbega okulwanisa dictatorship kizibu nnyo tubulanga Bobi Wine tubawakudde family yo bagitiisatiisa abaana bo babatiisatiisa dictator akujjawo because tuna kye tuyita government ne deep state there is a deep state tesaaga ye kujjawo Bobi Wine ku ssaawa za leero mwami Museveni asobola okumugamba nti nkwe sente meka naye sente yazigamba ebintu byayiseemu mwaluwa ani yagamba security nti ali musiri omanyi nti bayemupi bennyini abamu be yali nabo be bamulopa nti ali musiringi wabwe olowooza tabamanyi you see ensi bwenaaba Bobi Wine mulwana naye wabweru ekizibu tekiri ku Bobi Wine ekizibu kuli kyo bannayuganda babonaabona abakazi abagenda mu malwaliro nga tewaliyo ddagala bemubbyeko ettaka order from above bakumirwa magye State House nefuukibwa State House bakuteesa ababbye ssente abatasobola kubeera sensa genda okusome si byange omukululo weeguli engeri gyabadde nobeera ne foreign minister nga bannayuganda babonaabonera ebweru naye ng'aliko embago ya UN kubanga yakubaddire mu UN
Erigwanga terisobola kubeerayo. Kenya foreign minister waayo ekitiibwa ky'eggwanga kitambula na foreign ministry owafa alina mukululo ki bo balinganga abalwana sente mekazi yateeka mu lutalo twesonde tuzimuwe ekyo nakyo kigwatekewo omulala myaka 3 oli mu foreign ministry abaana bali eri babonaabona muwoza twalwana mbo akalulu kamwe abeenaalemu abantu 10 bafu lulingi pate abantu 10 bafu nedda oyo si Museveni gye twali tumanyi oyo si mpulidde ekintu kyayogedde Junior omanyi ko kati wabityanga oli mutiitizi ekintu kyebweru gwe kyo gye walezeeko leero sebo ebintu byaffe tobijjaamu ekintu kyebweru nawulira nga nswala bwe nakola gwe wabigaana nembeera ku mukutu ogumu nga bannayuganda abali e China babagobye mu mayumba bakoze batya Nigeria minister yayimuka n'ayingirawo China n'agenda ku street n'agamba ebigambo bino bwe mutaza ba Nigeria na balabirira wa China buli kintu kyammwe Nigeria tugenda kikwata gavumenti ya China yayangu okukwata buli Nigeria omulabirira bannayuganda nga babonaabona ono gwayogeddeko yayita ambassador we China nga baddawo bakola meeting mu Indoor otegedde nothing was done bannayuganda China ne babonaabona paka covid wakendedde abaana tebalina kyakukola. Let me tell you something. Uganda eno babalaba ekirungi ababavuganya Bobi Wine kati alinga kagato kamungato mwana muto azembye obufuzi nga mugagga no nkugamba waliwo yajereka n'agamba simanya mwewe mwajja mwalina kati ye Bobi Wine azembye obufuzi nga mugagga akulaze ne baganda buli ninako buli nako batulagayo muganda walina ennyumba yamaze ozibalaga kati ate mbuuza no byaniri kati uliriza ebyo bye mukola nga temuyamba bannayuganda muntu wa wansi bannayuganda abalaba ezo sente ze mwepanka nazo temugenda kuba nazo nkya ze mbabuli tugenda ku drone amaje gakkiriza nti batutewo drone wa Honorable Kyagulanyi abantu babadde bagamba mbu Honorable Simanyi yavuze bu drone nawe ekintu kya drone wakitegedde nkyogedeko tugende tuzowa it's a clear violation of rights z'omuntu tosobola kugenda mu maka ga muntu Bobi Wine olwokuba nti bannabyabufuzi tulina okubalekera ku ddembe lyabwe bano si baterrorist nekyokubiri ono kyayogedde kituufu nti kirayika mu security because intelligence zenyindo za gavumenti buli intelligence bwefa Rwanda kodi we gye tubadde tulina ne Rwanda president yavayo nagaa nti poliisi yayingirwa kawuka nakyo kyakuba president w'eggwanga tosobola nakuvayonoga nti security eyaffe lwaki eyo abalibo oketta kuli wano saided kwegaffe banaffe ennyo okutuuka nti eyaffe yeyingirwamu kawuku nokyogera noga nti nze kati nkoye bannaalirawo president w'eggwanga nogakwe ng'oyina parliament ekola oversight oyina abalamuzi noga nti nkoye ababbi nkoye ban Bobi Wine okumulumba mu makage ne batwalayo drones nalaba ne kamera empanvu enzibu etunwa butereevu mu makage kikikya bannaffe ebyobufuzi tulina okudda mu makya emyaka 56 nze kisinga okunnuka nti bassa Edward Muteesa ebalwanira eggwanga lino bajjajjaffe yono demokulasiya bwe twali twogerako we twagenda mu politics w'ebyobufuzi nga Mwami Museveni yennyini y'omu okubakkiriza nti abantu bagende mu politics w'ebyobufuzi yeno levo etuusa okuba nti bannabyabufuzi kati n'okwebaka mu kisenge kye gavumenti erina omuketta bannange ono si politics bakkiriza zaabwe n'ebyo byonna biswaza gavumenti nti Bobi Wine buli kimumukolako olwamu ne bwokera ku makya nogamba nti Bobi Wine talina bikopo tewali omusango gwe muwangudde mu mateeka abantu bategeera nti Bobi Wine yo opposition ebituufu bali babadde bazajja busa tugende ku mugagga Hamu ebya Hamu mwabiraba twali mu kooti nga bagamba nti awangudde omusango mu ddakiika emu wayitawo wiiki emu ne bagamba nti Hamu fayiro bagibu kakati uliriza kanjogereko sekendi emu ku kyatro bannayuganda bagenze bakkiriza nti opposition bali abaaliwo baali baffere buli gwoleeta bamabirizi bamusanga mu kanisa wali namuŋoona ne bamubalira ddiri y'okwesimbawo bonna baali baffere totubuulira baali baffere Bobi Wine Besigye bukyabeerawo eri ewuwe teri yali amuteereddewo drone bagayiza ali teziriiyo tebamuteerangawo kamera wali wuwe mwe muzitadde ku tooyi kati ate ojja kulaba nga neyo kamera gye batadde waggulu eyita ne mu bisenge era kati bali eyo balaba kabozi ka Bobi Wine buli wabeera ku kabozi waliwo Bobi Wine muli kwalaali yajjanga asaaga ne mujerega hooligan kakati tasoboka
n'omukuba essasi tekisoboka kozi ng'oyagala overthrow wano kakati ham kyenjagala okwebaza ham yaleesewo omukululo president teri muntu wano yali asobola kweŋŋanga kye bayita bank kugiwaabira mu URA President Museveni kyemwebaza waliwo ekintu nga URA wejja negamba Faruku tukubanya $8,000,000 bw'owakanya n'ogitwala URA mu kooti ng'osooka kudipositinga 30% of that money eriko contention Museveni n'atuyamba n'abijjawo kati mu banka waliwo akawaayiro bw'ogivunana nga mugenze mu kooti osooka kudipositinga on that money 30%. Kakati nawe hamu agamba mu myaka 10 bamubba bilioni 120. Banka za wano kankule gwe Faruku tulwawo okulaba buno busente obuyise mbabadde batubba naye ebyo byonna bannayuganda bagenze babitegeera kubanga bannayuganda baali balowooza musango wa hamu no hamu bamuyita bamweko ekitundu ky'essente ezo n'agaana no tugende mu kooti ye ng'ayagala bajjayo reconciliation statement balabe ki ekigenda mu maaso ng'avuna n'okumubba okisinga obukulu mubba kuba munnayuganda ali eyo nze mmanyi nawe bakubba ku akawunti yo bakubbako singi 2 5 naye nga tokola kitomanyi kati wulira ekyabaddewo banka ya ruling in favor of ham kubanga kiri west a foreign bank DTB bank ye Kenya tosobola kuddira sente noziwola mu Uganda without the overseas monitoring of Bank of Uganda kweri nozingiza boti kakati ekisesa kiri west a foreign bank angeri Kenya yayino sente ziri some DTB bank Uganda hamas jem DTB bank zibeke misolo na buli kimu kati nzija kuba mafia tata wa junior gwayogerako buli naku Mutebe ile yatafa aliawo yatava mu Bank of Uganda yavudeyo nakola statement n'engamba line gwanga fupu bantu mwe pu muswadde temukyalina nazo newe muswadde yavudeyo n'agamba tewaliwo a direct law wa Bank of Uganda n'egikugira ti foreign bank katugaye DTB bank ye Kenya esobola kugira kuwola munna-Uganda direct sente ekyabulimba Mutebire waswadde n'oswalira ddala kati bambuuziza kati esegeza omusango gwa hamu funti nedda ekyo kimu ekyokubiri principal judge wamala okuwa ruling na judging nti hamu yasinze na ruling in favor of hamu uli ekyaguddewo wotwali tuli mu press conference hamu nalaba abuuza Mwema nti judge asayininze ku gundi nja kuddayo njikime I'm just started kwede kakati bagenda okuddayo principal judge n'abagamba mukomewo nga 8 zabadde 8 zabadde meka mukomewo kopo kukima ruling kubanga omulamuzi wa sala omusango nga gwagwangudde bakita ruling ayino gisayiningako n'akuweeye lisayininge kakati n'abagamba mukomewo mu kooti bagenza okujja nga judgment ruling ebuze message idusizza mu commercial court waliyo message igwerawa anti kulaga tata wabano bunako agamba ba mafia bannayuganda nga museka kakati nga ruling principal judge agawa ruling erwa nga baagibyewo olubba ekiro ne batuweereza fa bawagira hapo ekiro nga waliwo bakiyita bata mama nkyerabidde waliwo order eyimiriza to execute that ruling otegedde kubanga baali bamaze okulagira DTB bank edize buli kintu ebyapa bya hamu ebimuddize kati ekiro mu 8 nebera order yazja to stop that judgment that ruling kati ulire ekintu kino Uganda eri funny kambabuulire bannayuganda guno omusango teguli ku hamu yagamba ezo sente nsobola nzireka kubanga is richer than that money naye hamu kyayagala okukola nti foreign bank eziri wano zibbye wulira Bankers Association nabayo ekintu kyayogedde munnayuganda wulira kino Bankers Association banka esingako 80% zabagwira actually 1% z'abannayuganda agikulembera mugwira bagambye nti government ya Uganda tane tusasula sente zetwabba ham bilioni 12 tegeeza singa junior prepping omwalu lwakubanga junior abagagga ebatusimira enzizi ku kyalo mbwa temukwata junior lwansonga atusimira enzizi ku kyalo wadde raping omwana wa Faruku temujja tusiriwalirako mwe bamafia mwe anti uliriza agamba zigende eiwa banka zigende economy yali ebaddewo ebyo bakanga government bakanga President Museveni singa President Museveni odira banka ezo ezingwira
ne zikkanga nti nno baleme okusasula hamu bwe banalema okusasula hamu mbu banka ziryoke ziyimirewo president ligase yogenda gitta nagamba teri president akwata ku entertainment atatta ligase kakati ogenda kutta ligase lwa nsonga olinga agamba nti omugagga wa rapinga omwana wange bwe bagenda mu court tumusonyiwe kubanga omugagga oyo ku kyalo ye yatukolera akatale kiri west bankers association mugamba mbu kituufu twabba can you imagine stupid mbu twabba bakkiriza tikituufu DTB banka yabba hamu mu myaka 10 yamubba bilioni 12 wabula we bagamba mbu DTB banka weesasula mbu economy ejja kuba egudde tebali ku ekyo manyi baliko bali bwe bati buli banka wano mu Uganda eyimiriddewo kubba bannayuganda ebabbeeta newe ba Stanbic newe baki ekola bweti tetawaana gano magoba terekayo bitya emanya wotandika noterekayo emitwalo 2 ejja account ejejibbi neddako otekayo emitwalo 10 egenda ekubbako buli wizito ekubba siringi 10 siringi 5 banka zonna mu Africa zimiridde mu kubba wezikolera amagoba banka webana n'abateresi baayo miliyoni nemanya nti nno buli withdraw katugambe omwezi kimu kya 2 ku miliyoni ba customer baayo babadde ba withdrawinga mu week emirundi 2 nga tubabbako singi 2 sente meka gwezo sente ziba nyingi kati bote bali kubya hamu bali mugamba hamu we bamusasula nti ne ba customer abalala woli kizuula ojja kujja complaining ero basuwinge kati batya nti hamu agenda kuteekawo president nti buli munasi mu Uganda solo waya bank atanga badde bakagawalira basiba mu America nga banka zaabwe ziri wano bote bali ku kyahamu kachobola bavudde kanga president Museveni gwe field marshal wa Uganda abajamani bakuita Bismarck bwono tutiririra n'ogamba baleme okusasula hamu wallahi ndiba wano nze nkyali muto mu 32 ndiba wano edigase yona amalalo gajja kubanga go bote getwalabye emmese n'ebiyenye nga zibirya President Museveni wo wagira ba foreign banks zino ogano sasula hamu nga bagamba mbu we musasula hamu economy Museveni twagala economy egwe tubadde mu covid economy egudde Museveni leko omwana gwe babba basoke bamusasule nebwe munagamba kitawo ine kyagamba kitawo ine kyagamba bakitata nti to save simanyi bikazo bitya to save a medical doctor to save a cobra and kill a medical doctor tatawo ndoza go kitegera bulu tatawa gwali musango mu Roma tatawo ya kireni nti basevinga kobura yalinga yabakubirenga tabatungiranga wakabi ngato omuntu bwato omuntu ekoti netuula ekonega kobura ye mukubi wengato ebulaya nakolengato nti go tuine yeka ku kyalo bwe tunamusiba engato za fania nazikuba kakati kankubu nedda yatto omuntu omukubi wengato yatto omuntu nga ye mukubi wengato aliwo mu kibuga kakati bwe bamutwala mu kooti ne bagamba tetusobola kukwata mukubi wanga tono naffe ne tumutta kwago tuyina kati DTB bank yegamba nti wadde twabba omusajja naye tetusijja mutuleke President Museveni kiringa okurepinga muzukuluwo katugambe nti nno nanyini DTB bank agakani wa repinga muzukuluwo omusonyiwa lwakwanga ayimirizaawo economy muleme tusulwalyako mwe bankers association muleme tusulwalyako bannayuganda tugenda bocha we mutandika okusirwalya kuba hamu kitegeeza no listen raba nono gwe bannayuganda ndowooza bazanyisa bwe mutandika okusirwalya kuba bannayuganda bwe mutu tugenda kwekyawa DTB bank mwagikolera olukwe buli kintu kya gavumenti mwe kisasulwa ab'emisolo mwe tusasula bo bafuna sente ziri clean neza hamu zibbe President Museveni vaayo kino kiringa okurepinga muzukuluwo ng'agakani yamurepinze n'ogamba engeri agakani wa owninga Serena monitor bitya katumusonyiwe nga barapinze muzukuluwo hamu yekolera sente ze bamubba ekyo bakikkiriza bakubye economy bannayuganda kyenjagala mutegeere ekizibu si kya hamu banka zitubba kati zaagala tezaagala hamu ateeke omukululo nti munansi osobola okuwaabira banka ekyo we mufutyanko omusango gwa hamu tugenda kukunga bannayuganda obwo banka tebugenda sigala wano Mirundi Junior ensonga za hamu ozimanyi zitemeteme tumalirize mukulu wange ensonga esinga azoogedde obutuufu bwazo mukulu wange hamu namukyalirako binaku ntani emabegaawo naye kyewuunyisa era kyannaku nnyo nti bwe tuba twogera ku ekonome y'ensi oyogera ku URS olowooza
Bank of Uganda nabirira amabanka ne banka zennyini omusango gwa Hamu musango munene nnyo era nze neewuunya ndowooza bano olw'okuba nti President Museveni amaze ebbanga ng'atyagaka ndowooza bano abaino banka DDP balowooza nti President era ajja kutyagaka ne kuluma bakole bye babadde bakola. It's not the first time. Ekintu kino kyadde kigenda kyadde kitambula ate nga banka emu si ekikola banka nyingi kyokola nga Bankers Association n'omugamba musajja gwe obutategeera bulwaki temwatula mu meeting ne Hamu ne mutagenda mu kooti kuswaza gwanga na nsi ne economy kugiswaza oba Hamu yabigana basooka kumuzalawa bamuzalawa bo tebalabangako muddugavu ayina sente 30% Hamu is richer than that bank. Hamu ayina sente n'agamba nziteekayo tugende maaso yaziteekayo ne bagenda maaso kakati we bamala okutya obusiru bwabwe era omusango ogwo mukoddomi wa President Kalugire yasooka n'aguyingiramu naye oba yamala n'aguvaamu yankujja muswaza nalabanga kujja muswaza. So the only issue eriwo Hamu amaze okubaswaza ogwo omusango gukwatagana ddala ku ekonomi kyabagagga bazuukuse buli omu azuukuse Hamu ye tumugende mu kifaananyi banka tubadde agogo ge mazima kakati bwame Museveni sebo yene ekonomi bulijjo gyoyogerako yene yaba akateshumba okudda mu URA enaapiriza Uganda kateshumba yabbanga sente ekitibwe okuyuwala bitiri bunnyo ayaliza yininga abo tebabagoba bananyina ensi akagula yagula akalulu naye wabula okugoba nkusomere bakamishona amanya abali ku URA olabe nti bonna ekyo nkimanyi kakati omusango gwa Bank of Uganda ogwa Sudiri abalamuzi bagamba bati it's not wrong to webuze but karake ne balaga ono omukyala bagenda nga ebiwandiikwa bamukutte ku kamera bwe bati tebaliiwo ne bali gundi ono yali deputy governor Kasekende yegwe bagoba ayina akulira ekitongole ye waali mulwadde waali netafa ebintu bya Hamu kiraga ebintu bisatu obunafu bwa Bank of Uganda. You cannot send a foreign bank nti ffe tetulina jurisdictions ng'aba Bank of Uganda bank eri ey'omunsi eyo Bank of Uganda y'emunsi eyo yeyina okukwata ku bank eyo nga business bagikolera waffe nga sente ziri wano man ekyo tetusobola ddikiriza ekyo tekisoboka. Hamu yaba expose nze there should be negotiations nze bwendowooza Bank of Uganda Hamu aba Bankers Association tebalina ngeri gye bakivaamu Hamu ye yabumaze neba nagenda mu kooti oba tekikyasobola Hamu mpulira bamutiisatiisa ku mutta tebasobola abantu bajja bakuba batirewo kati kale Hamu olabe oyo Hamu ajja babagumisha bajja kuhoja mu banka bonna buli wano agakanya tukoledde kitatunyumiza bafolena wanamini yatanga abantu nga bali Bungereza. Milton Gundi agamba Margaret Thatcher Prime Minister wa Bungereza he will give more time to Amin give more time to Milton abo benyini aba bazungu abo tutubulira bazungu so eggwanga lyaffe they should settle down balekera okuleta egoism mu musango guno. Hamu yaba expose nze yabakubye buli mugagga yategedde ti banka zibba abantu ekyo tekituufu era ne Bankers Association teyakigamba naye kyannaku nnyo tutwogera ku ekonomi ya Uganda emyaka 35 nga president yagifuga emyaka 35 ng'atunyumiza social economic transformation ng'abazungu bajjano ne batunyunyuuta kakati tulina okuddayo there should be negotiation mbu tebapange ebizimbe bipangisa bipangisa ale balina sente tebalina lanchi bazirya Manchester bwe bano abasajja abazungu abo banyini banka anti babadde balowooza nti Museveni atyagaka bweki babadde balowooza I swear upon the living God omulamuzi tasobola kukola ruling eyo nga taconsulting the president Museveni naye alina kyakyagalamu osanga naye yali yabakowadde ekisobola okuba yabakowadde yabeeta nga yabeeta bagende Hamu yagambye agenda kukola banka eyiye kyebataagala olaba ne sentinale gye tulina ng'eyaffe eyabaddugavu naye nayo yaffe era bwokeberanga emikono egirimu mirala kati Hamu agenda kukola Hamu Agro Bank bano kyebataagala amaze baswaza ate agenda kukola bigwerawa bino byonna nze kyendowooza walina okubaawo ye Mutebire tanyega Mutebire asirikeko twamulinda wano Kulaini banka ruling nteza gwanga ze bagenda okozesa okuwasubira ffe tuli basiru twekengayo omusolo gwaffe abasiru bakole ebyebusiru sente so kyenandisuubidde nti they should sit down on a round table and negotiate naye nga Hamu mwebaza
olw'okuba omumaliriza. Nze ngamba mamu yandimezzaako omuliro because kino kiba kiyamba ffe ffenna bannayuganda alemezeeko tagenda banka zitudda ye ruling gye yafuna nnungi nnyo omulamuzi naye yakkiriza ne bayisa nti tosobola kugamba nti eri banka eteeka ssente wano DTB Kenya ye yaleeta ssente wano kitakkirizibwa. DTB wano yali terina ssente kati kiba kitegeeza bano abasajja anti baleetawo obuseeruzi edikota zisigala eri waabwe wano Kagame yago ebyo nolikolera ewa Kagame n'omuddo wange his excellence n'omugamba nti gwe Tebulanze Kagame musalutinga oyo Gasia tosobola mukolera waka bikolera wano ebyo tosobola kukolera wa Kagame musalutinga Kagame theology buli pastor alina okuba ne degree mu theology sikwata mu verse 2 Yesu yazaalibwa Yesu yafa babumatiza nodda ku street ababbi bonna bali wano Oseke ate yabakana okuba Kagame muka weyadira abapastor ogenda osoma waliwo bishop eyagana mbu Katonda agenda kuddira omuliro n'asirika n'abawe ebbanga ne liggwako yamujimba bishop nga kiringa okukwata Kayandi yamujimba n'agamba muteekeyo paka. Nze ndowooza nti omusango ogwo hamu mwebaza olw'okunyirira n'abantu sango mwangu nnyo gweexposinze ekonomi yaffe nti banka zino zijje eno ne zikolawo obuseere teziba na ssente ne zitukolamu amagoba nga bwe ziba zaagala ssente nga zikuba ewaabwe mu edikoota nti baba muweereze waliwo omusiri ono gwe twagala okubba eyoze ssente so tetuyinza kutambuza ekonomi bwetyo twetaaga banka ezaffe ez'abannansi interest bw'ogenda mu banka ezo bannaabwe baba abayindi babaweera ku ntini ffe bayinvesita baffe abannayuganda nga bongeza nedda lirako Agakani kankugire Agakani buli muyindi yenna olowooza lwaki abaana baabwe basomera mu Agakani secondary simanyi bitya lebayo omuyindi atutte omwana ku Agakani nze bansaba miliyoni meka 2 Kindagaten omuyindi asasula half of that money miliyoni otegedde kati Agakani bamuyita his highness why sikabaka nti no what but yaddira abayimbi worldwide bw'osanga eddwaliro bw'osanga osasula half of your bill Okitegedde kakati obola abayindi n'abanaku abazze wano abana babatwala wa Mwagakani lwa nsonga agenda obalamu mutwake walala ng'Agakani eri better okitegedde kakati ebyo byaweddewo era kati president muzeeyi kino we bakukangakanga obwa ate wuliriza yeerekeyo tujja bakwata bitukwata bamubba muzeeyi bw'oleka guno omusango ne bafutyanka hamu ligasegeze ligase n'amalalo go teri yali n'amalalo ga muzeeyi teri ajja galambula w'oleka guno omusango ajja kubanga obote mese ngibwa obote ali mu mese eri iyo mese tumalize ne UPRS ebintu by'abayimbi bayita abayimbi besimbewo abayimbi tebasoma abayimbi tebalina mpapula ebintu by'abayimbi ebyo sibimanyi nnyo naye nze obukulembeze bwabwe abayimbi babadde beetaaga obukulembeze obw'amaanyi ate nga babadde bagenda ewamwamu Museveni oluusi babadde beesabirayo byayo nga ssente taziwa institutions naye kati bano bakaye bano abayina ku bwonga ate nga baasoma bwe baba ekintu bakiyingiddemu kayakolanga ati sibabuuza baani ababuuza buuza baani Shiba tasobola kubuuza Shiba tasobola genda obuuze jeebu Shiba tasobola Shiba yali bwayise kirungi nnyo okulaba nti omulimu gwabwe bagutereeza kyenewunya ku bayimbi abo one egoism buli omu alooza w'amaanyi buli omu alooza yasinga olaba abatunda ebyennyanja ku kkobo balina obukulembeze so ati mu nsi yonna ebeera beselected ati gavumenti etya nnyo ati you cannot buy ate ati tosobola kumutta Jamaicans why there is reggae dance in America oba mu nsi yonna bajjukiranga their roots in Jamaica wana Congo we baali batulugunya Ababirigi nga batulugunya Bakongo baali bayimbi so ati wa Uganda alina okukuumibwa ati wa Uganda alina okugendamu abantu abagala omutima gwa art nga art nga ye so kyensobola okwogera ku by'abayimbi